Chomu? Wanji anti. Jangu. Chitete chidijito. Chitete inachoziza anti. Tuwa inayo chidalala chinene. Kwa kukuwe mwono kupali. Na kugamba, akalegi ngina gamba ino kateka kuchitete. Anti chichari chibisi. Simanyo bachikaze nachozeza dako. Aha, ogena gendo chijio bachikaze bachikoze chitia, oyino chambala. Yeah. Oshitegera, bayika wajita dem. Yeah, mweri. Mweri? Mm. Ya jini? Mm. Katugena kuteka kwa na afpeti. Oshitegera. Yeah, yenchange nda kuletera yo ovolo. Yeah. Na yo jitekeko. Mm. Oshitegera. Katigena kuwaya. Ojiye chitete. Mm. Ochiambale to nyumeza anti chibisi. Yeah. Ochiambale. Ukirire wanalongo ya gambi akwagala. Wakatale. Wakatale ya gambi muna akwagala. Yeah. Ye, wakatale kugamba bichi simanyi na ya gambi akwagala. Tamaro funa chitete. Funa chitete yu chenyagala ukirire mweli sibu nubundu. Yeah. Ne to jam. Teka kubu tesi. Ye. To jam gundi elegi nge ino kubeira mumu. Sigena kujamu. Kali. Bade sora mleka na sigala mwaka kalegi. Atekeke chitete. Sisora mleka. Nkasana kano. Amna. Bimbira. Ola gawa. Nina kwa ambara lugo yangu. Kato yamba dengo yate. Anti antumieri wansi kukatale. Inagambo korori. Ngene chuse ntekeko kana akatete igema dengo kuzi. Ate cha chingo ready kale gingi kale kiri. Ah yanga notambula bwenti muko nina okutaka uchi. Ate kati singo jako kano. Ah achino chako anko. Achino techeta agisa. Sigala ku mukale gingi ka tuba bantu olibulu munjinga tulimu tulimu tutadde ko kale gingi. Anko anti agala nyingi. Nga nyigali. Nga nyamba da kale gingi. Ah totekako totekako. Anko mpe chitete ichange. Anka anti ajja kunyingi. Ate nga nyigali. Ajja kuyomba yagamba nyino tambula nga ntadde ko kino ekitete isa tambulira mulegi ndiyokka ayishuwa zimade ngamba kano kalegi ndikajeko amini kano katete tukateka ko ojeko na kakagoti ugende sisabola yanga ateka ko legi nteka ko bayika nteka ko nteka ko ekitete nga afachi nyino kubanga ndi smart nyino kwebikabu nyinga ngore nyimo anga Choka mama mtu anaraba. Nenyambale kana akatete kange. Ogenda kwambala? Ya ntumie noddo bedande emanju ne risa risa. Eh. Kale gendo yambale. Obo banzi jimpo ambazi. Haa, nedda anko. Sobo kwe ambaza. Ezi, ate kusiba zipo mkwamu. Ya kwe ambaza, tikali na zipo. Tikali na zipo? Eh, tikali na. Wanyi anti. Wanagenda. Ndi kumaliliza. Chom. Akondeka. Chom. Akondeka nze ndi mkwambala. Gula wone awo gula wu. Ndi kwambala anko. Aten. Waji. Wako je bato. Andi pisem. Kale kale oga. Ina utangu. Nina byenjagala okumaliriza. Nanga ndi mumu. Obo fafwa. Naiga na matoke lero baga sidde bulala. Mesente zangu simanyo bazinava nayo. Matoke baga sera. Tampagule wagule ko munu. Sobolo kuweza aweza ngatirire gatirire. Eh na simanyo wane sente zangu zinava yo. Baga sidde bulala simanyo nakumanya. Jaga wagula munu mpola mpola sobolo. Nalongo. Wanji sibeta no nalongo. Yendi oliyote. Kokola ki ndi wano owagulagula ku matoke era wasubudda matoke bannange munnaye gali awo naye gabuseere naganyirira mere bagiseere nnaku zino ate gano sovola kati mpagula wagulako nsobola okugattirira mpagula kulino ne lirira gano ogajja muli noteka wano ngena ngattirira gattirira notunda lino mano tunane gano nsobola okuweza bannange nsobola anti yangambye ompita
Oli muganda we lawe bana we ojja kuvaawo oli asigale okuba oli muganda we kituufu era nkimanyira ensonga yange nagenda mmanye ennaku yange sina kibi kyenkola sina anko simusemberera yadde nkola nawe nti omusembereza ekintu nasali yabijjewa byanga awo nasali simanyi bali baleke ba luganda baba ayiriza batawayiriza baleke bali ba luganda era gwojjo sigalanga gwe mubi Kale naye makagaba ligaveko. Sina kyenkola kibi. Vva ku makagaba. Ngezaako buli kimu Nalongo kankubuulire. Era gerezaako ddala. Kale Nalongo. Kale. Kiba naye nasali. Maama wamuwulizaako. Namukubiddeko twayogeddeko naye. Ali atya? Gyali mulungi. Talina bye yagambye. Just yangambye bya namusoko ye olubuto olukulidde ddala anaatera okuzaala. Nena twaka unaka akana. Ngangambi asulirira. Basulirire yo nzina inali nkoyo stress za namusoke. Nena bitaina byali aku stress. Neka tasobola koma wanga namusoke tanazala. Mama. Nenzi kale yabadde agambye atwetaga. Mbutugendeyo. Mbutugendeyo tumulabeko. Nze sina jenda gangende kweze yakavayo juice nesa nga banetele namusoke. Nze namugambye simiridde bulungi sina kasenda. Sina sente. Toina byokola. Sina byenkola ki? Gwandi genze yo. Goina byokola okera ku machano gya nokola. Nene nokola nangu ono naye. Muzei. Atagwanda. Kanda. Hello. Jendi daddy osibeta no daddy. Ye daddy. Kale. Oba nja kuweerezaayo eddaka awo olweggulo kuba mbadde nvuddeyo okwo. Kale daddy. Chichi. Muzeeyi agambye mbu omuweeyo akakadde nze ne mugamba kanda bingenda kumugamba. Ani nze? Yandinkubidde. Simu yange yino wano.
Ogenda mu oba togenda mu. Anja mara moku bilanko falizo sente nyingi tazinsabanga nako. Kati no mwezi oyina. Angenda mara moku bilanda be bichi byayagala. Yale nabankema. Sente nyingi ate chichi. Nze sima ina yagambyo muweyo. Anja moku byoko muwanja mwana sente nyingi. Atulowozeza ako munange. Muzeje buli wana atulowoza ka basa basente. Tali kubira ko nga kubuza ako. Tali kubira ko nga agabana ye mujeba le kivuga kigamba ki. Eh? Ne buli wakuba abayagala sente. Buli wakuba dai no buzi. Mba njagala sente, njagala kola kino njagala eranga kya sente. Eh? Nze yansobera. Nawe nabanke. Muze yachusemu. Mbote nerawe walemera kumama notandika nayo bimugamba. Muntu mukubiriza nnyo. Omuntu omukubire ko omubuuze ka ali atya akola ne tugera ne tulwala n'atamanya ti twalwadde. Aye tuba tumugambye mbu tuli balwadde. Ate tunamugamba tutya nga n'okutunoonya akola tunoonya ako. Kati yagala muze Yesu okuveri mu kyala jjo wange. Ara ni ayinza omugana. Nze ntya n'omukubire si gwera ndi mukubire si bagenda kunsaba ssente. Yando za kyava kubidde gwe. Nze muze. Nze nga badde atera ngu okunkubirako n'ambuuzaako. Nakubuuzaako. Nze mulaye tambuuza. Anti erengeri nange maama gy'atatera kumbuuza waakuba buli kyakuba ng'ayagala. Agamba ggwe. Kyobala nange muzeeyi yankubira. Ate ntwatabuka kinaye. Ne maama. Bwetwabeera noneyi wala kunga nnyumba naye. Kati lwaki ogamba ntakukubira akubira nze. Naawe engeri gy'oyogeramu ku muzeeyi musajja. Naye nga muzeeyi ate mulwayiriza. Kati takukubire n'agamba ayagala ssente. Maama mwayiriza. Era nze mbanzimu. Nze ebbanga lye namala nga mbeera wange. Maama yakyalayo kunajja n'ankyalira n'abeerawo. Achala wuwo. Ndoza tomwanguira bwanguye. Maama achala mbagagga ate fe tuyina. Ah, ate tuyogera nnyo. Fedezi ate agaye tuli bagagga. Ate naagamba ki? Naye nwaye kawameze entondo bwemezizizo zina atera okujja. Ekikogezi ekyo wekyo naye muze. Mugamba akyuse. Ojja mwegambira. Ah, kati nze sente kati yahange natandikira. Ojja kuleetayo zoina. Oba wanalongo. Ngurudeyo. Sudeyo. Ha urudeyo kuva ye wagenze. Ndai na byacha nnyonyola nnyera. Abadde agamba ki? Ndai na byangamba mu. Ebiye wa mweyo Yabadde ngambi yalesa agenda kuleta amatoke. Njiga yate marundi a. Yayo yalesa manene gena limoga. Ngatikula. Nandifunya yo ne toke. Cho. Soko yimiri. Soko yimirire. Ato mwagazaji. Ayimirire. Nabanke. Chicho. Vvaku. Chwa mwendo. Luno lugoye twali wano wagwe lugwe kenyine nyi mwansanga ndutunga. Anti walutunga. Ate lwabadde ki? Ati bale naye sina lulaba. Chwa mwotani soko nyoma. Bientunga byojjayo. Wana wenjogera ko mbundi mubi.